Webale nnyo Kagame Gerard kulikayo nnyo mu Children's Love. Katugendeko mu mboozi yaffe ebyemizannyo mu liigi y'eggwanga tulabe Wakiso Giants bweremaganye ne KCCA nga bano buli omu akubye munne ggoolo emu emu. Wakiso Giants ewezezza empiira mulana gye yeekozeemu amaliri mu mipiira omwenda gye baakazanya sizoni eno ng'olunaku lwe bagudde amaliri amalala ga ggoolo emu ku emu ne klabu ya KCCA mu mupiira oguzanyiddwa mu kisaawe kya Kabaka Kyabago Stadium e Wakiso. Mu ddakiika ya 4 Andrew Kigoza ateebedde KCCA ggoolo yaabwe nga Kigoza abadde yakayingizibwa mu muzannyo guno oluvannyuma lw'omutebi wa KCCA Brian aheebwa okufuna obuvune nga tasobola kweyongerayo. Mu ddakiika ya 5 omukomosi wa Fimbi Ronald Madanda awadde aba Wakiso penalty aba KCCA gye bawakanyiza. Penalty neteebeddwa Rahmat Senfuka. Omupiira gubadde gugenda kuwummula abawagizaako n'abazannyi ba KCCA omukomosi wa Fimbi bamulangidde ebisongovu olwa penalty gye yagabye. Ekitundu ky'omuzannyo ekyokubiri kibadde kyakaddamu omupiira guno guyimiriddemu okumala eddakiika nga 7 oluvannyuma lw'okuba nga abawagizi ba KCCA badde baagala okuba linesman nga bawakanya engeri gye bawadde penalty. Oluvannyuma lw'omupiira guno abatendesi b'enjuuyi zombi boogedde. Tewali nnyo kyakwogerako kujjako kwogera ku barefali badde ba center of attraction. Tewali bye tubadde tulaba babyeyo omusambi omu babiri abadde bagezaako okuzannya balabire bawe ku bawagize essanyu naye nga ttiimu zombi tuwulira bubi kubeera nga mu geemu ezisinga zekisambi ddala n'olwaleero tusambye opponent tubadde tusuubira ku lunaku nga kweri tubadde tulaze nti tubadde nga ffe ttiimu esaanidde obuwanguzi naye mu maaso era tukyalinamu obuzibu obw'okumaliriza emikisa gye tufunye. Mu mipiira emirala egijjanjidwa olunaku olwaliro Kyetomo ne Bright Stars balemaganye goals 2-2, SC Village Ogo ne Busoga United balemaganye ggoolo 1-1, Express ekubye Midda goals 4-1 ate nga Vipers ekubye Bull ggoolo 1-0. Olunaku lw'enkya Kitale yakuzanya ne klabu ya URA, Poliisi yakuzanya ne Lumparaka, sako ne UPDF FC ng'ezanya Mbarara City. Kabenge Yusuf, Salt TV, Omunyo.